kuza wanonde kaboti sabaje no muzimu ebinyiga kubindose era walumba okubambira abagezi ng'aleka ebiwottono n'okamuuta kepanka nandi mulumbya nampa n'ekikolo nga ndaga ekinanyamba ebyamakoku byanganga kuba amakanza gambuzizza eddemba inaagaladde g'oluganda wesuleko so nange bwetunula eka tekyali kyanju yajja atuuka n'akufa nga bali bonna yali ayina abawera bananga batereera buli omu n'ekiyungu kyenze nange kyenfa naye ekigambo ky'amakanze kimbuyaanya simanyi nsonga kwekiveewo kintegeeze kati okufungiza ngobe nti oba omukubbo awo ndaba mba wa kitundu bambugaana ye n'enjovu eremu amasanga zandaba dda leka mbatuuza w'amaka amatussa gye ndi eno mwanguwa abakadde bankuuma mwe mulyoke mwejerega ab'omukwano mweswaza sijja kwagala kisambawonye nga mbagamba byenjagala kyembagamba mweteese ze muntamya okuyombayomba muti omuntu eyali yeyagala n'ennyiwa amaka gange ate nga bwe mbagamba gyennagobamme okufungiza mbafuna ewaliwo ebigendererwa ate ekirungi nesiba ekwesoona okuzimbirwa emukono eweyasooka buddu eri kyansonyi okulinda lwenzaawo olwo mulyoke mweyerula ab'amabujje besombe yensonga emukundala ennyingi kwe navudde ne mbayita nnumwa nnyo amaka gaffe bwe ndaba ekibeetoziza ne siwuuna banga kiggala atali musajja mu nsi mufune we mutuulako mbawumbewumbe naye bwe byemukyojjana tuba tuswala teri kulinda baabweru byaffe byanju saba omutonzi tujjemu ekiyamba mu nteesa Smart Studios. Ekisooka okubeera eky'obulabe obujja bwe buvaako akabasa buva emitwe gyammwe buvaako n'okusembeza ebikemoola alowooza munno mwona aloge mbu yeetaase mubujjira abaganga beeyagala embw akola ebiyinza okugasa amaka ago geefunze teri nze waddoga agete endowooza yange era oyo gwe ndisanga yaayiteeyo mangu teri buganzi bwa ssere temubbibwanga mpisa ezo ze zituddusa nkusuule mu nju nakwagala njoyoomala ebizibu byange laba ate bwe nkugambako ggwe n'otofaayo mumanyina okugattako obugombogombo obwongera okukosa abasajja buubuneera mubwala bwonyikwa okufa teweetawaanya kimammira akuyambeko owona ennaku eyo kibanga kwogera alumye nga yeerabidde nti nkuma abala ebbuka ataliko gyadda so nange gw'osulooliza mulintegeera kyeva nkukyawa n'oddukologe mukyusaawo sanyuse nnyo amatuumugampadde nga mbagamba byenjagala g'emaka amalongoofu era ke mumala mukwata ebyo nga mbatongozezza tebanga yaabatambaala mpozi n'akasonga k'abaana abaleetebwa entakera kanakyo mbatangaaze akuzaala omwaka owola bbanja yentabwe yavaako ekyomundeka enjale mu bantu mu mulimu mbawadde gwakuula bwe yaleetebwa nga wanaayingira essimwegaana sirinaayo nze mwana w'ebwere eyo mbikomyanga eyo mbono n'oli ab'omu bwenzi n'abeera nnabafunanga mmwe kyokka ne tutakkaanya nzengera nti mwaziraba nti nno n'ejja ly'otolitta likusooka mu nzaalo ekyo n'ewange kyatuuka ate ng'era si kyevuma mmwe abakazi mukazi aluggya temulindekaawo n'emagaze naye bwe mba nnakungula ab'ensimbi ne bwe batwala ngoma bye bisangwa mwene ensi gabumbawumba ebyamaka bakyala bange mbaagala nnyo okugjako ebikyamu byebyo mpozi n'akasembayo mbasibuleera ku kyannyaba abaleetawo ebigombogombo okusanga tambula mbu wakiryoba gaba amalaalo mwajjawa naye ennuku eyo ekonkomeeyo lyoga ya kiyigereero yeri nnyini nva kwonoga okuba ennogo otyo nga tonnatendereza nswa bwe zaanogaana n'oli omuzimbi w'ekiswa tomwewomanga omunnabuddu ebyamaka mbiwumbyewumbye mugambe n'abatandabye nti nange gye ndi okugjako getwabateesi nange kye ntya naye nja kwanguwanzira amaka ntereeze nga bwe ndi mujjula biwooma bwe ndizaawa musembezangoba olumu amabujje gange lukwaga olwe ndiwummula ndeka ejjita eno nga mwefuza engeri egumya amaka gateeke mweraba